Kappas Sports Club okugoba Edward Golola ku butendesi bwa ttiimu eno ku lwokusatu oluwedde. Ono asikiziddwa omutendesi wa bagolokipa ku ttiimu y'eggwanga the Uganda Cranes, Fred Kajoba. Kajjoba eyasembayo okutendeka ttiimu ya Bright Stars mu liigi y'eggwanga ey'okuntikko sizoni ewedde abadde talina mulimu ng'agenda kuyambibwako Ibrahim Mugisha ng'omutendesi wa bagolokipa. President wa Vipers Sports Club, Lawrence Mulindu agamba nti enkyukakyuka nnyingi zikyajja ku ttiimu eno ne ku Kajjoba bwana batatuukiriza bigendererwa byabwe. Ekirungi ekiriko nti ye yasoma bibiri, bwe yagenda e Bungereza mu Liverpool yasooka kusoma coaching ey'omupiira ogw'omumaaso. So saagala bantu omutuule nga goalkeeper trainer. In fact, it's a lucky man who should be lucky that kubanga teri coach ate ye wa mumaaso ajja kugamba nti asobola ate okutendeka bagolokeeper naye ate ye agatta bibiri. Ono ayongeddeko n'atunnyonnyola lwaki abatendesi ababaddewo bagobeddwa. Vipers tulina ebirooto binene nnyo. Si kutwala butwazi kikopo kya Uganda, ne tuselebureti nga ne tutula wabbali n'ebirooto byaffe by'amaanyi nnyo nga twagala okulaba nti tubuutikira omupiira ogwa Africa. Kubuutikira omupiira kyetaagisa ebintu bingi nnyo, olina okuzimba n'okuba n'omusingi ogw'amaanyi nnyo okuteekawo enkokoto esobola okukubeezaayo waggulu. Ye Fred Kajoba mu kwogerako naffe aweze nga bw'agenda okukola ennyo okutuukiriza ebigendererwa bya ttiimu eno era n'anenya Dr. Lawrence Mulindwa okulwawo okumuwa omulimu guno. Era bulijjo mbadde neewuunya lwaki aluddewo okumpa omulimu gwa Vipers. Niŋŋamba lwaki? Naye on 1st January nagenda ku chache Bugonga ne nfukamira wali Mother Mary ne mugamba Mother Mary teeka mwami Mulindwa amaanyi ampa omulimu era yagumpadde. Ttiimu ya Vipers yekulembedde ekimeeza kya liigi y'eggwanga eya sizoni eno ng'erina obubonerana mu bubiri ng'egenda kuddako kuzannya ttiimu ya Mbarara City ku lw'okubiri lwa ssabbiiti ejja. Beka Resabula, BBS Terefaina agesigika.